Mu bimu ku bintu ebigenda bibula ku bannayuganda bye bitereke n'ebyafaayo. Uganda kigambo heritage tetukiwadde nnyo kyanya. Oba oliawo gavumenti n'ebitongole ebyenjawulo tebifuddeeyo nnyo ku kintu kino. Olwaleero nzize n'olutambi lwa Livingstone Kasozi. Kyemmanyi mu ntambi za Livingstone Kasozi zonna zaalina, luno olutambi lubadde teruliimu era nga terwogerwako. Luyitibwa Tusekera mu Maziga. Luyimba luno oba olutambi luno yalufulumya 1987. Lwe lutambi lwe ye ng'omuntu lwe yasooka okufulumya nga ali mu Lukwata Gita Singers, kubanga anakugamba Livingstone Kasozi ne balukwata Gita Singers. Ku lutambi luno luliko ebintu biringa bisatu bye tugenda okubeera nga tunnyonnyoka, bisatu ku bina. Kuliko oluyimba lwe bayita Lukwata Gita Singers, eyo yali original version eya anthem ya Lukwata yafulumira kuno. Naye waakola Jessica Nababi n'ateekako n'agiddamu n'akola Lukwata Gita Singers. Era kuli Mukakitange ekitundu ekisookera ddala. Mukakitange yamuyimba ebitundu bibiri. Yali ayimba mukyala wa kitaawe, omukyala gwagamba nti yamutulugunya n'okubanga amuleetera okubanga adduka mu maka agende ebukojja ekibuli ewa Nanzili Penina akulira eyo. Weetegereze bulungi oluyimba lwa Jessica Nababi 1988 lwagulibwa Nick Studios, Alex Ngabayo. Kuliko oluyimba olwo lwa Nababi. Oluyimba oluli ku luno baluyita Nalule. Nalule. Era yali ayimba Nalule Jessica. Kati zezo elements. Kasozi ebintu bye yayimba mu bulamu bwe ebisinga byali bintu ebitambulira mu bulamu. Ekibiina kya Lukwata Gita Singers kitondebwawo 1987 nga beekutula ku kibiina kya Kadongo Kamu Super Singers eky'omukadde waffe Matiya Luyima. Batyo we baatuukeyo basooka ne bakola olutambi olwa Mpanga. Ye Livingstone Kasozi mu luyimba Mpanga yali akoona kitaawe. Akoona kitaawe ku biri ebyalinga ezana. Kati waamala kwe kuleeta Moses Katende ebingi nti yali munakatemba omutendeke, najja nazimba embeera y'omwana gwe batulugunya. Kati ye Cecilia naku najja n'ayambala ekyoli omukyala, najja n'ayambala ekyoli omukyala eyali atulugunya Kasozi. Kati Kasozi n'ayambala ekya kitaawe. Kati lwe olutambi. Kasozi luno lwe lutambi lwe singo lwe yasookerako nga ali mu kibiina kya Lukwata Gita Singers. Jessica Nalule ye mu paati gwe yayita Jessica Nababi yafa 1992 yaziikibwa ali Ekunyu ew'omugenzi Yonasani Mbo. Naye nga kyamukisa nti Livingstone Kasozi, Fred Mbalile Katete ne Hamani basudde bagenda okukubagiza. Tebasobola kuziika, baali bagenze safari, naye nga bakomyewo bagenda ne bakubagiza. Plan B Records, ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, Kadongo Kamu, Afrobeat, band music n'ebika bya music byonna ebyenjawulo.